ensi. Kitegeera, so electronic shop ekolera ddala ssente nnyingi nnyo nnyini ddala. Kasita omala okutegeera biki ebitambula, aye tosuubula ebintu ebyo ebyaweerebwa UNBS, Uganda National Bureau of Standards. Kitegeera, ekikola ku mutindo, ekitongole kikola ku mutindo. So ate okumala okusuubula ebintu byo, bajja ate babikuggyeko babikumyeko omuliro, tebyetuusa na mutindo. So obeera nga weegendereza bintu kika ki by'osuubula by'oba okuteeka mu dduuka lyo okutunda mukwano gwange omulungi gwa ndaba. Kitegeera, so electronic shop nze nkuwagira. N'owoogiteeka Kampala, n'owoogiteeka Mbale, n'owoogiteeka Masaka, n'owoogiteeka Mbarara, Fort Portal, wonna okola kubanga wonna amasannyalaze abantu bagalina. Ate kati omulembe gwe tuliko gwa .com, omulembe gwa technology, ebintu ebisinga abantu babikozesa awaka. Mukitegeera bamikwano, so electronic shop toyinza kugoinga wrong. Gw'olina kumanya bumanya nti nina ssente bwezi, naye nyinza otandika ntya? Era buntu ki bwensobola okutandika?